amagezi ke tusaba Katonda gatugasaaki okitegeera bwe tuba nga tusobola okusaba Katonda n'atuwa amagezi naye nga ate tetulina buyinza bukozesa magezi Katonda gatuwadde amagezi tusabanga gaaki amagezi ag'obwa Katonda si mabi amagezi ge batuganya okukozesa kwesigama ku magezi goggwe waliwo agaffe ne wabaawo agavudde eri agavudde eri Katonda kwe kulungamizibwa kwetufuna eri Mukama ago gaba gavudde eri Katonda kati ate ne wabaawo gana amagezi ng'ofunye bboyi n'omutwalirako mukwano gwo mukwano gwo n'agaa nti kyekyo okitegeeza kati era kitegeeza amagezi agavudde eri Katonda era kwe kuddibwamu kwa Katonda okwogera ku mbeera yo kiringa era kati omwoyo mutukuvu okunkozesa kati naga nti kati erinnya ye Liliane Joy Kato oyo omwoyo wa Mukama ago magezi gabwakatonaye Mukama nze sikulinaako buzibu omwoyo mutukuvu era kukozesa byonna kale nze nkutadde bananga babuuza ku kibuuzo ky'amagezi kansibire nti amagezi mutegedde amagezi agafa eri Katonda ne mwawula n'amagezi agafa ag'obuntu tuli mu kuyiga nabaga nti tuli mu bibuuzo byaffe ebifundikira omwaka Pastor Betty, ndi naawe. Omwezi akuwandikidde n'agamba nti n'abasumba Mukama yeebazibwe nsaba kunnyamba. Nawasa omukyala mu bufumbo obutukuvu. Naye omukyala wange tafumba. Tulya mu take away na mu hotel. Mpulira mbikooye. Naye mugamba takyusa. Nkole ntya. Anaki. Nga abaami oba banaatugumiikiriza ebintu bino pasita naawe bira kati ndowooza nze kati ndi wano saawa zino okitegeera saagala badde bakuleetera ebibuuzo bwe bityo naye era oteekaoteera omukyala atunga wabuulirirwa nabuulirirwa ate tetubadde ffenna ebyo nobingambi senga Vicky senga Betty gatukukute omanyi munnange waliwo abamu nga bo tebaafuna mukisa guno nze gwenfunye kituufu kati omusajja akooye kituufu takoowa kubanga ekitimba kyo yamala okukiyingira ate ne bwe yandibadde nga teyamwasa mu bufumbo obutukuvu ng'alokose naye nga tebanatukuza era abatalina kumukuwa talina kumuta omwami ye yamala okuyingira mu kitimba endagaano yamala okugikola ki okugirayira wakati mu maaso g'abantu nti mu bulungi ne mu bubi obulungi bwebwo n'obubi bwebwo bw'osanze olwaleero naye endagaano wamala okugikola ki okugikola yoyo omukyala gwe wafuna mukwano gwange bw'otyo bwe wamusanga oba Mukama yeyamukuba gwamusiima kungulu n'okola otya n'omutwala bw'otyo bwe wamutwala mukwano naye mu byonna Katonda asobola wamutwala ate okiraba abaami bano olwaleero ayinza okuba omukyala ono yamukwana era ng'amumanya engeri ze zonna zonna mu butuufu era ne batandika kankubulire ky'omutandikiza ggwe wennyini nnyini n'atandika okuleeta ki n'otandika okumutwala autu muvudde mwana emunu ate mu kifo ky'omukyala okulinda emmere gy'afumbye ng'omutandika switi kani tafirire sera kale ganti oba twewolerezi naye waliwo essaawa obeera kati olwa biseera nga bino kati mbuki naye okengwe mbi watande kwengwe muki buli kimu kyonna kyonna akaseera kammwe nga kamma olekitegeera nemulyako ku tekaawe okitegeera Liliane ojja kusanga gwe olwaleero gwe wabulirirwa olwaleero buli kimu okimanyi n'ojja kusanga oli nga ye teyakwatibwako senga n'omu okuva ewaabwe neeno mu kanisa waliyo basenga kankubuulire nga ye teyakwatibwako simanyi naye nga ye bw'atiranga ne bwoba omutwala kati era ye agenda kulooza mugendagenda muteekaawe mulyenga eyo teyabuulirirwa basenga good life awo ne maama teyamubuulirira okitegeera era wagenda okumuwasa nakati olwaleero enjala ezize za bbulu za redi za guliini zaaki tezisobola kukwatatasobola kuwata matooke tasobola kuwata bumondi tesobola kusaaniika ate mukwano nga gwe wasangibwa olya mmere ki
nsibe ulya mmere nyege kati olwalero wasoka no wano mchale olwalero ulira chikola chi kikunyega kankubulye mukwano mchala gwo musajja atuke ekiseera na chikowa wana aba kwagala mugera auto mulya mugula chi chogede abenyene wano nga bakatuwa sabulika saka baby tota wana baby tota wana tofayo just katufune ekiri simple. Kati nawe ngeya bulirwa nawe nawe no kitwalira yonti tutawana tonga mba sabeti nzi sisobola agwe tosobola twakubulira ne basenga ba basenga bali benyine bakubulira ne basenga yenyini chuvula bakankubulire batu ale kiseera nga babulirirwa nga batekebwa tekebwa abaana abawala kati mukwano gwange taata omukyalo ono bwati bwe yakuzibwa ye takola ki yakuzibwa wabwe tafumba yakuzibwa takola ki ate wamusima n'omuleeta n'omuteeka mu makaago kati nkusaba ekisa osaba ekisa kya Katonda ku mukyalo ono olwaleewa waliwo basinga ye wamujja bwoba basi tebasobola osobola okwogera nabo mu buntu oba omukyalo oyo naye agambye kozi agambye ayogedde akooye omusajja abikooye kati yokulya chips buli kaseera amusitula amutuleetere wano Hii ya jatu kwa tempura musumba viki wali nange wendi ama sumba wibali jatu kwa tempura mukwano amulete mu mukwano kubaka tuyo yeta agachisa kusasira ngana abachada bwe bakola chivu baguminkiriza abami nakola byonna byonna ninginiriza okuwaata musindika yonze ne mulaga bakwata akambe okitegeera amubeera busy naye amugumiikirize nga bwamukwata mpola kankubulire bamaama olwaleero omusajja ono naye ekiseera kituuka ng'ayagala emmere gy'ofumbye ayagala chai gw'ofumbye wadde wadde omukozi waali wadde taliiwo ayagala by'ofumbye yawasa mukyala okitegeera tewasa genda kulya mutege ekyo ekiseera kituuka nekigwawo kati komyawo wulirayo ngero essuula meka essuula asatu asatu mu emu olunya olw'ekkumi bakyala olwaleero bakuza abaana olwaleero abaana babala kankubulire Biriani olwaleero mpulidde mbadde mpeesa obujulizi mu kkanisa naye omukyala n'agamba omwana omuwala ze n'agamba yafumbirwa 2014 naye yagamba ye omwami basinkana ku campus bebo tamanyi kuwaata yagambye n'obuliri ye nga tamanyi kuwaala buli yafulumamu oba babuyingiramu nga bwe babusuzeemu kati bwale yayogedde olwaleero nga tamanyi kuwaata amanyi golola agambye nga tamanyi yadogolola essaati y'omusajja ebogera mbu amugololera esaati mbu ategekewali sitokisi ye yali tabimanyi naye agambye yagendanga n'akola n'omwami ng'akola n'akomawo n'ayingira abakozi ne baleeta emmere ne bafumba agambye ye nga tatuula yadde okuliiza omwami we amanyi kimu kuyingira buliri n'afuluma atamanyi ku bwala era agambye bwe muwanu bamusumba beti bwe musomeseza amasuuka ameeru nze nali ebyo sibimanyi tumusajja bamwalira kusuuka enjeru tumusajja bamukolera tumusajja bamugololera n'agamba naye mukujja wano ng'atandise okujjamu amagezi ne waba wamulagirira wano naye omwami yennyini mu kkanisa abaddemu kuba mbadde mubuuza ebibuuzo binyi n'agamba musumba Beti ebimu sijja byogera mwami wange waali wali nembugeza omwami oluwa taata tuwubireko ne mugamba jangu taata otubuuzeeko omwami nangira n'agamba nti mukyala wange nga tannaba na kulokoka omwami n'agamba mukyala wange namugumiikiriza n'akomangawo n'ayingira amasuuka n'afuluma n'agenda nga tangololera ne mugumiikiriza okitegeera n'amugumiikiriza emyaka negiwera nga mukaga n'agumiikiriza naye omukyala ono omwami ono n'atandika n'okukyawa maama yazaala omuwala ani yakyawa omwami yakyawa ate maama yazaala omuwala ate amubuulirira kyekyo bw'agambye olwaleero luno muga Katonda mu ggulu n'agamba maama ono yakola ki yakuza obubi omwanakuleetera wano mubyanyina omwana omubi avumaganya nyina tegeera mama oti yakuza dikyo busiru bwa mama wo okitegeera naga n'akyawa ki naye wakati awo Katonda yasaasira omukyala n'agamba mbwe najja wano
nabira ko mzimu nabira ko muzaba fumbo nagenda ngaddamu mpula nava kubyo kuchakala bya chakalanga natandika okoza natandika okugolola omwami natandika okutegeera nti mwami ne yenenya omwami yagambye neze mutima gwa neso kandi wa kumusonywa ne mama we na hii nange bwe najja wano ne musonywa yo mchala naberawo kuba nali ngenda kufuluma ngende nyende mfuno omuchala ebweru bambe okitegeera na hiyo mchano bwe yajja natandika okukyusa empisa omwami bwe yajja naye nasonywa nyazaala we nasonywa omuchala olwaleero weebali bulungi nnyo amaka gaabwe geeyagala kati wulirayo maama wange naawe taata wange kusaba okole ng'omwami kusaba ekisa kya Katonda na omwami oli ye teyali muloko naye ate gwe oli muloko tegedde Katonda na wuliriza engero essuula asatu maama wange asatu mwemu olunyoolo ekkumi agamba nti omukazi omwegendeza ani ayinza okumulaba kubanga omuwendo gwe gusinga wala amayinja amatu amatwakavu ole kumi n'olumu omutima gwa bba gumwesiga so tabulwenga magoba okitegera omwegendereza akuuma makaage ekisenge omukozi tayingirayo yegendereza makaage tayogera na bintu bitafuluma bweru kufulumya biga byama bya mu nyumba ye yegendereza makaage buli kimu kyonna ebyama bya bbaawe byonna oba tewali ssente n'abeera mwegendereza n'asirika n'akuuma ekyama kya bbaawe okitegedde oba omwami omukyala eyaguza emmere bwe baba abawagenya omukyala n'afukamira neyeyanza omwami weebale ye mukyala omwegendereza okitegeera agamba nti omutima gwa bba gumwesiga so taabulwenga magoba amukola bulungi so si bubi ennaku zonna ez'obulamu bwe wuliriza olunyero kkumi n'ennya atugende ku lw'ekkumi n'ettaano era agolokoka nga bukyali bwakiro n'awa ab'omu nnyumba ye ebyokulya n'agabira abawala be emirimu okitegeera kati abakyala kye bakola tagabira baana be mirimu nti gwe fuluma tandika okwoza ebintu yere ennyumba gwe gw'ogenda okufumba olwalira abaana bali mu luwummula myaka kumi na munaana abiri bali ku university senior 4 P7 asobola okuwaata emmere asobola okutegeka ennyumba omuyigirize okimanyi nti olwaleero abakyala bali mu maka bateekateeka kutwala baana mu bisaagaate bagende babayigirize okuwata n'okufumba desemba ono naye nga maama mumaka mwali anti waka bayinza okuba tebatya ngaani atalya abaana tebali abo nkugambe ate ngambe ki kakati ate lwaki omutwala bagende bamuyigirize okuwata emmere n'okugisiba nakubanga naye wennyini ogisiba mu buveera tomanyi kitegeera kakutiya ke kakola waawo kakutiya kaveera bayibuli egambye naye omusajja ono ye gye yakuliranga emmere bagisiba mu byayi namulaga n'obuwuuwo bagibega oba batadde ku dining enva mu box nebasa okitegeera waliwo ebintu nga mu butuufu era olina kunyiikira nnyo kati ebakyala baleero bazukuke bagolokoke bayibuli egambye era agolokoka nga bukyali omwami ebyayi obijjamu atudde awo n'obisokoola bwoti mu naye oba obijjaddeyo mu kirungu ogireeta kuli baana balenzi bakuziba nabo bamanyi n'okufumba ibi erabika wali kudayiyakyayi nyabo neyakaveera n'ey'omumazi otegeera era agolokoka nga bukyali bwakiro n'awa ab'omu nnyumba ye ebyokulya n'agabira abawala be emirimu naye abaana b'olwaliro bagabira mirimu abawala abo bazuke be bano olwaliro bosanga basosola njera bululu eti n'atuula mu ddiro n'asalako n'alagira wuliriza tugende ku lukunyiriro lw'okumeka nga tugenda kumaliza olw'omusanvu alabirira nnyo empisa ez'ab'omu nnyumba ye so talya mmere yakugayala enesulo kyobojo okuva ku lunyi esula ey'asatu mu emu gyebulizaamu nze mbuseemu olw'obudde alabirira nnyo empisa ez'ab'omu nnyumba ye so talya mmere yakugayala abaana be olunyiriro lw'obubiri mu omusanvu mbuseemu olabirira empisa ez'ab'omu nnyumba ye tegeera oyingire omwana yayaza obuliri abuvuddemu ku makya gano ye mwana gw'omanyi nti yekyagenda fuuka mukazi fitwakula ne maka nga mulimu kitaffe ne banyaffe baano ba naye nga kitaffe atugamba mugenda kuba bakazi baanammwe mugenda kukula mufuuka abakazi nga n'abakozi mu nnyumba mwebali n'agula obwambe muwaate mugisaaniike mufumbe nga n'abakozi weebali katonda wange olwaleero kankubula eriya nyensi ekalubiridde abawala babagobye mu maka balemeddwa olwaleero ne batandika okwevuma
na ye lwaki abazadde benyini bebatabayamba alabira empisa ezaabo mu nyumba ye so talya mmere ya kugayala abaana be bagolokoka ne bamuyita wa mukisa nti maama bannange maama yakolaki agagawala gagambe n'agalenzi ganyige naye ng'ogalagidde zuukuka kumi na bbiri zuukuka banaabe yali obuliri bafulume batandike okutegeka ennyumba kulwalira abakozi bwe bali bafuuke ba supervisor eby'abaana bano yennyabo bayige kati n'olwekyo mukwano gwange abaana bulabira empisa zo era abaana be bagolokoka ne bamuyita wa mukisa nebba n'amutendereza ng'ayogera nti abawala bangi abakola ebyokwegendereza lwalimu omwenda naye gwe obasinga bonna agamba nti okuganja olwasatu okuganja kulimba olwaleero oganja gange obuli eriri yani ogenda kuganja eri omuzungu akubuusa odde agambe yani tofumba okuganja kulimba n'obulungi tebuliko kyekugasa ebbina obigula n'eriiso nerigwa kuli naye ng'omwami tomufumbira mmere tofukamira kumubuuzaako nti wasizeo kya daalingi okitegera tomuteerako waliko katunda n'okakamula mukozi yakakamula era luno kubanga waganja walungiwa okuganja kulimba n'obulungi tebuliiko kyebugasa naye omukazi atya mukama yanaatenderezebwa mumuwanga ku bibala eby'emikono gye n'emulimu gye gimutenderezenga mu miryango kankubuulire mukyala golokoka weeyambe sajja ayinza okuba wali waganja ng'ajja n'akusulula n'akomba ku ttama n'otuula wali ne mulya kipusi naye ekiseera kituuka kankubuulire okuganja ne kutandika okulimba mbu waganja n'obulungi bwo nga tebukyalina kyebugasa omwami yeetaaga mmere wali ku dayiningi omwami yeetaaga obuliri obulungi obwale omwalire omugolere gwe wennyini esaati ye ajambale nga gowagigolodde emmere gowagifumbye kacayi yadde oddayo maama ku ssaawa bbiri ez'ekiro n'okeera ku makya n'oleka ng'otegese wadde kale omukozi yeyafumbye naye genda oyingireyo kiri kitya gitegee ogijjule weebaleeyaddaji ku ssuwaani nga gwogireeso wennyini nnyini ofukamire ayi naye pasita ayi maama kale siganyibwa katugambe nti omusajja bw'aba akyagala okufukamira wakati ogamba mufukamire liyo nga baba bakula tribe yaabwe tebafukamira ejja kufumbirwa omuganda maama ng'ofumbiddwa muganda oyogera kuffe ffennyini itandiko byetendeka ojja kujja olwaliro sebuno n'abanyankole kati nabo baagala bakyala bafukamira beegomba nabo baatandika bina byonna ani byonna byonna soka n'obizingako byonna n'obizingako olwaleero ajja kutunulya atandika okugenda mu banne alabe bakyala ba banne bwe beeyisa akaba omukazi owange answaza bannange okitegera naawe mwami munaye munno mugambeko mu bulungi mukwatandika okukwatagana musitule omuleete wana atuleko mu kiraasi ate naffe tujja kuba nga tukolaki tumuyamba era nga naawe bw'omugumiikiriza bw'osaba omukyala ajja kukyuka tulabye olwaleero olwaleero amaka ga mwami n'omukyala abaze olwaleero geeyagaza naawe mukyala weeyambe nga tebannakusitula kuzzayo wamwe oyiga okulima n'olugya ennyumba yonna yonna omuddo gumeze tolina yadde akakwata ku kakumbi olinda omwami ateekeko sente omuddo ogw'omu mulyango bajje bagulime kubanga omukyala wakulira mu kibuga anti enjala zaffe bulumu gyeko ku wiikendi omuzzeeko ku sande ng'ogenda oba ku mande ng'ozzeeyo ku mirimu ku wiikendi eno gogola limako awaka lyingira ebinaabiro kuuta yingira ekiyungu yingira ebbiro tunula nabbubi buli wamu wonna ekitanda wansi maama kankubuli ojja kudiba bba egambye okuganja kulimba n'obulungi tebuliko kyegugasa ojja kudiba n'obulungi bwo ate baleete omubyogaayo bane abalungi ababi bafumba naye ababi baakolaki baadiba mukama abawe omukisa yenna yatubuuliza kino ekibuuzo alinga eyampendulidde kubanga pasita Betty ebintu byonna wedda byogera mpulira bingwira kugaane nga mukama kati nze ngenda kukola ntya kukeera ku makya 12 fe abasula bagoba emizimu nemale byonna bisoboka kisa kyakati Pawulo yagamba nyinzizza emirimu gyona olw'ekisa kya mukama waffe Yesu Kristo gyonna ngikoze
nobwena nobulira enjiri ku kituuti nodayo nofumbira omwami kyayi nojjula emmere ate nokoma newegayirira byonna nogenda nokola e Kampala byonna wekisa kya Katonda ekyo kyansabisa omuzungu nabo tebaliika omu ate omukyala ayingira effumbiro agenda nafumba kyayi namuleeta nawe nokamula juisi nkitegeera ebintu bwe bityo naye mpulidde akazito konna kali ku bakyalaabazungutunabajjawafena osaba mukama kyakuwa kaakati musomba beti tweyanza tweyanzeeke abakyala ebadde package yaffe efundikira omwaka mu buli ngeri yonna nze ekintu kimu kyentegedde pasta ekituufu wano bwebaba akatulaba babula tuta otusitulya mubanga webati bannange nebogama wange ndeke mazzi nolowooza byaluberera kumbe obadde ogogola mu miro otegeera kati bagenda basaga ne batu biibiika ebyo ebyennyennyennyennyo nolowooza nti bane bwe bulamu bwe tugenda okutambuliramu so kati abakyala tubeere balabuufu eno package yaffe bate ya mwaka efundikira omwaka 2 10 2 2 tufumbe ttooke nyo nesitaani anyiige agamenti bano baatendekebwa n'abaana bozala bakuyite wa mukisa n'abaana batuyite ba mukisa nkola ebipya 2 keera ku macha dining nenjiteekako juice chai mukalu chai mata n'obuugi byonna akole yeerondereku senga beti tweyanza nnyo tweyanzeege olwa kikyo tuwadde munzikirize muomuze namu ne pasta viki muomuzeemu nga bwerowooza ku biki byabadde tosobola kukolera mwami wo mu mwaka guno ate obitandikireko omwaka gwe tugenda okuyingira ekibuuzo kino kye tuyinza obali okufundikira nakyo olw'ensonga y'obudde era kifundikira ebibuuzo by'omwaka guno gwonna omwezi agambye praise god our pastors and class monitor n'agamba nti no what do I mean by the fear of god and why do we fear god katonda wange basa ekibuuzo kino nze nzijjukira nga wakyanukulaku naye era waliwo omuyizi abuuza nti bwe mugamba okutya katonda muba mutegeeza ki era lwaki tulina okutya katonda iye bwakyebuuza semunenya lwa nsonga katonda alinga taata waffe si bwe kiri pasita talinga ni taata waffe taata waffe okinno nyambye n'okuntereeza katonda yennyini katonda kitaffe kati webiteeka taata enkolagana ya taata n'omwana bweyingiramu okutya abaana ne batya taata ne bamuwulira ng'akomawo ne badduka ne bayingira ebisenga abaana ne batya taata abaana taata bw'aba yakwogera abaana bonna ne bagwa wansi okitegeera nga bwe yayogerera ku lusozi abaana bonna ne bakankana ne bagamba musa nedda addeyo naye bwe twogera ku kutya katonda ate tetutegeeza kutya okwo okutya kwe twogerako kwe kutya okw'okukankanira katonda kyekiriwa n'oba ng'oyagala byayagala n'oba ng'okyawa byakyawa n'okola ekyo kyayagala awatali kwebuuzaako ekyo kye tuyita okutya katonda kutegeera bunene bwe n'omukankanira n'okola byayagala n'okyawa byakyawa ng'obikola awatali kwebuuza ku muntu yenna omuntu gw'otya bw'ayogera toddamu oyo katonda gwe twogerako so ekyo kye tuyita okutya katonda ontegedde bulungi liryani kitegedde oba nkikuddirimu basa bw'ogamba okutya n'okukankanira katonda nze nsobola okukola ky'oyagala naye nga sikikoze mu bulungi naye olw'okuba nkutya neŋgamba pasita viki bw'asanga entebe yengitaddemu ekitabo kino okitegeera ajja kunkambuwalira oba kijja muyisa bubi naye nkola kyenkoze si lwakuba nti nno nkuwadde kitiibwa naye nga nkikoze lwakuba nti ndi oli wantiisa kaakati entiisa ya katonda katonda tumutya olw'ekitiibwa ekingi ennyo kyayina olw'amaanyi amangi ennyo gayina olwa obuyinza obungi ennyo bwayina yensonga lwaki nkugambye nti kwekutegeera kikyali n'otegeera obunene bwe obuyinza bwe
ekitiibwa kye amaanyi ge n'omanya nti ono mukulu omuntu mukulu wa kitiibwa wa maanyi wa buyinza kati awo okimanyi nti ne mu bulamu buno obwa bulijjo bw'omala okutegeera omuntu nti mukulu wa kitiibwa wa maanyi n'amala ajaala ewuwo n'osanga abaana nga bakutte ebikopo bya pulasitika ebipya bye bwabagulidde babiteeka ku tre okumutwalira caayi olaba bodduka amangu n'obibajja kunogaana edda mugende muleete kiri ekiri mu kabada kiri ekipya najjayo kagiraasi kali akaakawato omuwa ekyokunywa naye ng'owulira katre oyagala ojjeyo akaabagenyi kasoosi koteseeko oyagala ojjeyo akaabagenyi giraasi gy'omuteekeddeko oyagala ojjeyo ate n'ekirala n'oba nga tokola kintu kyonna kigenda munyiiza omuntu gw'okankanira naye nga kuno okukankanira si kwa bulungi si kukankana nga okankana lwakubanga omuntu mukambwe agenda kuboggola nno okutya kwenjogerako kwa bulungi ontegedde mukwano kati olw'okubanga Katonda bwatyo bwafaanana wa kitiibwa wa buyinza wa maanyi y'ensonga lwaki tumukankanira alina obuyinza ku buli kintu kyonna wansi w'enjuba bw'asalawo aba asazeewo bayibuli egamba bw'aggulawo tewali aggalawo ate bw'aggalawo tewali aggulawo ebigambo biwulidde ebyo wulira kati olw'okubanga tutegeera obukulu bwe y'ensonga lwaki bwe tutuuka kukola ebintu ofuba okulaba nti okola ekimusanyusa kyakyawa naawe n'ofuba okulaba nti toddamu kikola osobole okukuuma enkolagana eyo n'entiisa eyo nga weeri ontegedde mukwano kati ekyo mu bufunze kye tuyita okutya ki Katonda kaakati kiri kyagambye nti lwaki tumutya inother words alinga agamba nti nfuniramu wa nze bwe nkiraba okutya Katonda kulina ebintu ebingi ennyo ebirungi buli lw'okola Katonda kyayagala n'okyawa kyakyawa awatali kwebuuzaako ate nga bw'omukankanira kuganga Katonda bw'ayogera aba akoze eki aba ayogedde mu zabbuli 128 ndooza katutandikire awo enda kuwayo points nga bbiri zokka lwaki tutya Katonda nene dda nga tetunnalaba zabbuli katulaba ezabbuli 128 sijja kukyusaamu zabbuli Psalms 128 tugenda kutandikira ku lunyiriri olusooka mpaka olunyiriri olw'omukaaga tulabe bayibuli kyetugamba otuseewo maama bayibuli egamba bweti agamba nti alina omukisa buli atya Mukama atambulira mu makubo ge olaba blessing blessed is such a man alina omukisa muntu atya Mukama ng'atambulira mu makubo ge kubanga onoolyanga emirimu gy'emikono gyo oliba wa mukisa era oliraba ebirungi mukazi wo alibanga omuzabbibu ogubala mu nju ez'omunda mu nnyumba yo abaana bo ng'amatabi g'omuzeyituuni nga beetooloola emmeeza yo laba bwatyo bw'aliweebwa omukisa omuntu atya Mukama Mukama anaakuwanga omukisa ng'ayima mu Sayuuni naawe onoolabanga ebirungi nga bijja ku Yerusaalemu ennaku zonna ez'obulamu bwo weewaawo oliraba abaana b'abaana bo emirembe gibeere ku Isirayiri owulidde ebigambo ebyo omuntu yenna ayina entiisa ya Mukama ng'atambulira mu makubo ga Katonda neyeegendereza obutanyiza Katonda ate neyeegendereza okunoonya Katonda by'ayagala kyakola amwewera mukisa abaana be ne basanyuka mukyala we n'asanyuka kwegamba nga buli kyateekako omukono kiraba ki mukisa nga kiraba omukisa ekyani atakyagala nze nkyagala okyagala
kakati atengo jeko kati guno omukisa gw'abantu wadde abaana baffe ne bagulaba, bakyala baffe ne bagulaba, abaami baffe ne bagulaba, kakati ate kankooyo kino ekisembayo. Tuduke mu Zabbuli 3:4 olunyiri olw'omusanvu. Tukyali mu Psalms. Ne kati Psalms 34. Yes. Tugenda kulaba olunyiri olw'omusanvu. Zabbuli esula ya 3:4 n'olunyiriri olw'omusanvu. Bayibuli egamba bweti, malayika wa Mukama asiisira okwetoloola abo abamutya n'abalokola. Simanyi okategedde? Nkawulidde nnyo. Malayika waani? Wa Mukama asiisira. Liriani, okusiisira okitegeera? Nze ndowooza kwe kubiira ewantu omuntu n'agumba n'atavaawo. Nga tavaawo. N'asiisira. Omanyi waliwo abagenyi bw'akyala ewaka, agenda n'akyala n'olowooza nti agenda mangu, n'otuma mangu abaana, mudduke kudduka, muleete omugaati, muleete ekyayi, tuteekeko mangu, mwanguweeko mangu, ne mufumba kyayi. Bamala okunywa kyayi n'atoola. Ogenda okulaba nga teyeenyeenya, bogawai tutegeke ebyemisana. Ekyemisana ne kijja ne mubobeza, ne mutuuka okujjula n'alya. Akyaliwo. N'olowooza nti bw'amala okulya ekyemisana ng'asiibula, oba oli awo emboozi n'etandika, bane mukulu kata akomawo saa meka wano? Nze nkulekawo ne nzija ku rediyo tombuulira. N'oga nti awo ekyemisana olinda n'ekyeggulo. Oli nno nga si mwangu, oluusi akomawo saa 2, oluusi 3, oluusi n'ennya. Kisinziira wa gy'agenda atambulidde. Njagala mmulabako. Maama. Nteekwa omulabako. N'agenda simulabye. Ogenda okulaba emboozi gy'anyumya ng'emaliridde okulinda mukulu kato w'akolera ki? Bwana nkomerawo. Oba okitegedde? Ne mufumba baabo kyaggulo, baabo paka mukulu kato ng'akoze ki? Ng'akomyewo. Kuba kuyita kusiisira. Omuntu asiisira taseguka. Kati malayika wa Mukama bw'alengera omuntu yenna alina omutima ogutya Katonda, ogukankanira Katonda, ne gukyawa Katonda by'akyawa, ne gukola Katonda by'ayagala, awo tavaawo. Asiisira. Sagala kutwala budde buwanvu, njagala kwaniriza Nateera omusumba Betty atwale omukisa guno okwatuza abo abagenda okufundikira omwaka guno mu pulogulaamu eno okwetwalira Yesu okuba omulokozi waabwe. Otusabire ne sala Pastor Betty. N'okumenya nsimbule. Nanti yefundikira omwana. Tusomeke bulungi. Dakika buzina kwayonja kujjako obujja. Twebaza Katonda n'atolunaku olwaleero lw'ekisa kye tusobozza okubeera mu pulogulaamu eno naawe n'ogibeeramu, era nga oyagala okwetwala Yesu Kristu okubeera omulokozi wo, kwata mu kifuba kyo, gamba ayi Yesu nkwebaza kubanga ntegedde amazima, era nzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu. Njatwa n'akamwa kange, ndokose, sangula amannya gange mu kitabo eky'okufa, ogawandike mu kitabo eky'obulamu, era mpa Omwoyo Omutukuvu ajja atule mu bulamu bwange, akyayise byonna by'okyawa, era njagaze by'oyagala, nsobole okulaba omukisa ku nsi, ate nyingire ne mu bwakabaka bwa Katonda eyo bwe yagenda okuteekateeka Yesu ekifo ekyo. Weebale nnyo Mukama, kankusabire. Kitange omulungi omwesi gwa taata, nkwebaza kulaba nabo mukwano gwange. Taata abadde omu pulogulaamu eno nga bawuliza Katonda waffe taata, era weebale Omwoyo Omutukuvu okubasomesa, manye nti byonna bagenda biteeka mukola wamu ng'obayambye. Kyenva mbanyika musaayi gwa Yesu nga nnumbagana buli miyoyo gyonna egibalemesa, emiyoyo gy'okufa n'amagombe egyandibalemesezza okusomoka 2:19 ne 2:20, Mukama okugumalako njibambula, egy'okufa n'amagombe gyonna egyasiri njibambula n'omusaayi gwa Yesu, gyonna ngizikiriza ddala. Emizimu gyonna egyasiri gisibuka, njokyemuliro Katonda. Teri kyakulwanyisa bagenda kwesa okulwana n'abaana b'Omukama, ekigenda okulaba omukisa Katonda waffe taata. Omwoyo wa Mukama taata likubasikize musikyo, malayika waawe Mukama leka abeetoolo yonna Katonda ne taata mumaka gaabwe bonna bagenda okujja Mukama taata, mu kisa wankulu Katonda abakatonda bonna abali eyo abagenda okusigala bali mu mawanga gonna ag'ebulaaya, Yesu leka obakuume ne malayika abeetoolo Katonda ng'asiisire, balaba obulungi mukwano gwange taata, ne 2:20 Mukama balaba omukisa gwa Katonda.
mukaga banyise musayi gwa Yesu webale nnyo mukama webale nnyo Yesu mukama roho omukisa njagala kubebaza abayizi baffe mwenna abatudde mu kilasi eno ebbanga lino lyonna omwaka guno gwonna nga mutufu gw'obaddemu mu kilasi obaddemu n'obeereramu ddala njagala okwebaza mukwano gwange weebale kufuba ate weebale kubaako by'okwata mu byonna era nnyongera okwebaza management gimwebale okutuwanirira n'okutuwa ekisa n'ensembyayo omusumba waffe era bosi wange ku ntikko Daddy ne Mami Tom Justine Mugerwa bebale nnyo omulimu ogw'ettendo gwe bakoze ogw'amaanyi okulaba nti omwaka tugutambudde nga ababuuza obunsombawo ne tumaliriza bulungi mu linnya lya Mukama Yesu Kristo mu byonna ekitiibwa n'ettendo nkiddiza omwoyo omutukuvu abadde omusomesaffe omukulu w'oku ntikko mu kiraasi eno kubanga magezi gonna yagatuwadde butereevu Lilian Joy Nakalyowa Kato obwentu bwe mbadde mu studio mukama bankuumire abampeera omukisa